Kapiteni Donozio Kahonda yasingisibwa omusango ogw'okujingirira ebiwandiiko n'okweyita kyatali mu Juni w'omwaka guno. Yasindikibwa mu kkomera asibwa emyezi 9. Wabula ono ekibonerezo kino yakiwakanya era bw'atyo n'asalawo okujulira. Olw'okwediima kw'abawaabi ba gavumenti okuwulira okweyimirirwako olunaku olw'eggulo kwayongezeddwayo okutuusa nga 24 omwezi guno. Bw'atyo yazibbwayo mu kkomera ekirinnya abantu be ne basigala nga bakukkuluma. Enkya ya leero abatuuze okuva mu kitundu ky'e Ruhinda kyakiikirira mu disitulikiti y'e Mitooma bakedde kugumba wabweru w'amaka g'obwa pulezidenti Entebbe nga baagala pulezidenti ayingire mu nsonga z'omubaka waabwe. Ntukusiima webara okutwihanyuma abazyo katusya kuno katuleeta. Bakulembeddwamu bakansala n'abakulembeze b'abavubuka era bagamba nti omukulembeze w'eggwanga yali yabasuubiza dde okukola ku nsonga z'omuntu waabwe ateebwe. Omanye pulezidenti waffe ateera kwogerera mufumu n'agamba twakasaasira baakoni abaasisa abantu ne babamalako naye Kawondo ono tumusaasidde addemu akole emirimu yaffe. Naye twebuuza essaawa zino pulezidenti bw'aba akola ekisuubizo abalala ne bakirinyako kiki kyagenda kukola ne kigenda mu maaso. Bayiyiza n'obuyimba era bakira balya mu ndago mu ngeri ewanjagira omukulembeze w'eggwanga ayamba omuntu waabwe ateebwe. Abatuuze bagamba nti okuva omuntu waabwe lwe baamulonda azaatiisibwatiisibwa be yawangula mu kulonda. N'ekirala bafiirwa enkulaakulana ze yali atandise mu kitundu. Waliwo abamutulugunya abagezaako okumulemesa okukola. Abo abaalemwa emirimu gyabwe twabawa obululu ebiseera emabegako. Kawondo bayakola ki se tumanyi. Abaana banje baba binjire abire yabahire basare konka tubari omukyalo no barra bazimagaranga tukore ki his excellency. Wetuviiriddeyo ng'omukulembeze w'eggwanga tannabasisinkana era beerayiridde obutava mu kifo kino n'okulumba ekkomera ly'ekirinnya singa ensonga zaabwe teziikolweko mangu. Bwe banaaba tebawulidde eddoboozi lyo ne bigaana bajja kutambula mpola mpola n'ebigere baddeyo ejjinja gye baabadde bajja kubeera ku kkomera mpaka bwe banaafunira ansa.